Kalama TV kwa jamate. Tuina story jituwa letede. Minister Okello Oryem. Ogede kusonga za bakadama. Boa gama antipasiva bakaba. Minister Okello Oryem. Natuna wako discussinga. Kasoka tulide edobozi ye. Echintu chinengeli ya chogedemu. Your expectations are too high. That if you get into problems, we will jump into action, a SWAT team will come, pick you up, and buy you a business class ticket and bring it. It won't happen. My advice to every single girl, you know the stories, you know what's happening there, stay at home. That's not what have I told you just now? Shall I repeat it? You have heard those stories, you girls. You know what you is alleging to be happening there. So rather than taking the risk, stay at home. Because your expectations are too high as what the government of Uganda can and those embassies can do and give you, which you don't have the capacity, unfortunately. So rather than put yourself in that position, stay at home. Minister Mulide, ya gamba anti mukavi mugede mumanyi Saudi jamugenda wabi weke nyini agenda ugambe Saudi jengenda wabi weke nyini no gamba anti enseno batiramu abantu ya gamba anti bubu manye bintu yonabiona tolinya kugenda sigala Uganda ensonge no chimanyi gena kubera mixed feeling ngaziri mixed abamu bajja buli omu agenda kubeera nga ayogera akyasanze ye agamba nti capacity yaabwe nga Uganda capacity yaabwe nga government capacity yaabwe nga embassy mu Saudi Arabia bw'oba owulira nti ebintu ebyo byonna by'owulira ebihappeninze Saudi ng'obikidde togenda Saudi. Ekintu kino nkimanyi buli omu agenda kitegeera bubwe nga bwe nalabye comments bwe nalabye ku video ng'eno nindaba ng'era comments zabadde za njawulo nga buli muntu akyogerako bwa njawulo. Minister abamu bagamba nti yabadde agamba temugende Saudi Arabia mbeera temwagala kufa eyo gurupu eyasoose newabeerawo gurupu egamba nti minister teyefuddeko yamaze kwogera bwogezi n'agamba oba mufa mufe ebyo tebitukwatako. Gurupu eyokusatu nejja negamba nti minister yagambye oba nti yakyogedde mu buntu n'agamba nti gw'oba oba owulira gy'ogenda waliyo omuliro deni togulinnyamu guleke gwake tolinya mu muligo olabye omuliro gugwawo tolinya mu muligo ogwo gwe gubuuke oba togendayo endowooza ezisatu gw'olowooza minisita kiki abadde ayogerako kye kino lw'ensonga lwaki njagadde kibeere nga kiriko pe kuba stories oba statements z'abantu buli omu agifuna mu ngeri gy'aba ye ayagadde oba yijja aba akitegeddemu. Minisita kwebyo yabadde ategeeza ki? Yabadde agamba temuddamu okulinnya Saudi Arabia. Yabadde agamba mugendeyo oba mufa mufe. Oba yabadde agamba nti bw'oba owulira nti Saudi Arabia bangi abafiirayo then togendayo. Bwesigala Uganda gye batafiira. Statement kangireke ngeri open. Buli muntu wa dembe okunnyonnyola statement eyo n'okugitegeera nga bweri. Bwe tudde emabega ku biki ebibadde bigenda mu Saudi, amateeka nga bwe baali bagamba bagenda gakyusa
Nzingamba yesawa, tuleme gama anti bagenda gachusa. Yesawa kati batandiko tugamba anti lino lyachuse, mchala gwachuse. Example ba za bakadaba baveyo nti haa zibane inali mfuna chenda. Kati mfuna kamu asatu, oba kamu atano, oba kamu nkaga. Kati ngamba yetime, ukubeda katandika, ebintu yetu gamba bijja kuchuka. Kubanze, mfollow inze nye bintu ino. No gendo kula banga buli mwaka bagamba waluwe chachuse. Nebo chifollowing up. Ogendo kula banga dekina wechichuse munga chichari inga wechari. So iso ngangeyo. Neo tuja kujoge lako tuja kufuna yo. Session wa video jitu gana kula hatu joge lidamu. Tugenda kula banga teka ago. Limu kulimu. Nalituusewa. Ida bagamba bacha. Dedi daini ya liyadi. Ukwila nga bagambe teke ito lidia kuchoka. So ye story ya minister Okello Oryem. Ye trending akakati mstori umanyi oku trending akutisi nzira mwomori mfield mwogwa uinzo kwesa angamba imbi ye trending andala mwa kadama ye trending andala mwa comedium ye trending andala kati femba kadama baseka dama kati story ye diwoka akati ya statement ya ministeno jia kuzi. That's what have I told you just now? Shall I repeat it? You have heard the stories, you girls. You know what is alleged to be happening there. So rather than taking the risk, stay at home. Because your expectations are too high as what the government of Uganda can and those embassies can do and give you. We do not have the capacity, unfortunately. So rather than put yourself in that position, stay at home.